mwebale kwe kuumira kumukutwa kayogana na lifestyle na manyanze segaba modeshiti. Katika kati waliwo banekolera jange nenga beja bwe bekolera kutunda mubiri gwabwe abawera ddala 10 bebageze maso nokubanga bakwatibwawo mu kibuga Nairobi. Bano badde batemera mu gy'obukulu wakati w'emyaka 2 n'emyaka 3 mw'etaano. Era nga bakwatiddwa mu bifo waneno wammanga. Waliwo bakwatiddwa okumpi ne House of Judah Church ku Numberi Road. Abalala bakwatiddwa ku Central de Nassare School Ngaliama Road. Kati nno banene bagenze maso n'okubanga bagulwako emisango egy'obubbi, okusaasaanya obuseegu n'emirala mingi. Kati nno mu bitundu binene abasuubuzi baludde ebbanga nga beemulugunya eri poliisi nga bagamba nti mu butuufu tekoze kimala kujja bantu banene ku nguudo olw'ensonga nti COVID-19 we yabeerawo 2022 mu gumu mu ggwanga lya Kenya naye waliyo lockdown ey'amaanyi. Kati abamu baafiirwako emirimu gyabwe tebaddamu bayita ku mirimu gye baali bakolera ne basalawo okugenda ku nguudo basobole okuba nga beekolamu ez'amangu. Kati bano bagamba nti bamalaaya abaneeno bakeera ku makya ssaawa emu ne bayimirira mu maaso ga bizinensi zaabwe ne batandika okwetunda. Ne bakasitoma abaali badde bajja ku maduuka ganeeno babeeko kye bagula bamalaaya abaneeno babeerawo nga babawerekereza ebigambo oli bw'abeerawo n'amuyita bw'agaana n'amuwemula ekigambo. Kati nno n'omuntu yali gavumenti kancame ku lino edduuka mbeko kye ngula afunamu okutya n'agamba owaayi ewantu eyo bamukola ebigambo kuba abantu abamu ayinza n'okubeerawo n'agamba kantuma omwana wange abeeko kyandeetera ku dduuka naye oba nga okimanyi nti omwana ku dduuka gy'agenda ogenda maaso waliwo abakazi abeetundirawo kiregeeza weewala okumutuma ate ebintu n'omutuma ewalala gy'omanyi nti tebaliiyo. Kati nno bano abasuubuzi ne bagenda maaso n'okubanga beemulugunya nti nabo ng'abantu bapangisa amaduuka gano naye renti agenda okuggwayo nga mu butuufu tolina muntu n'omu gw'olabye ajja kugulako olw'abantu ng'abo abeetundira mu maaso gaabwe. Abalala bwe bafuna bakasitoma ne bagenda maaso n'okubanga babanyagulula nga bababba yefula kuwa omukwano kumbe n'agenda kukebera mu waleti yo atwalemu byasanzeemu. Kale ndowoozo gw'omulimu waliwo amawanga agamu nga teguli irigo nga gukkirizibwa naye fistiko balina okuteekawo enkola ennoŋŋamu nti omuntu ayagala omukazi ow'okugula alina kugenda mu kifo bw'ekiti, omuntu ayagala omukazi ow'okumusanyusa alina kugenda mu kifo bw'ekiti. Naye osanga omukazi eyeetunda ng'ali mu kifo eky'olukale ng'ayambadde engoye ezeesittaza ekyamazima nga n'oba olina kye wandyagadde okugenda okugulawo okumpi otya kubanga balina n'omuze ogukusika n'akuyita nti anko bw'ogaana n'ajja ng'akuwondera n'akusika olemerako nti ogaanye ng'akumukola ekigambo oba ng'akuwemula ekigambo. So kitegeeza nti bw'oba otambudde n'omwana wo n'owabeera tebavumye ggwe naye ate omwana n'awulira ekigambo kye bavuma omuntu omulala ate kiyinza okuba nga si kirungi. So abasuubuzi ne bagenda maaso n'okuba nga beekyanga nga bagamba mu butuufu tukooye tukooye abakyala ab'ekika kino eno. Wano poliisi wamu n'amagye bagenze maaso n'okuba nga bakola ebikwekweto era ne babafuukuuza eyo nayonayonayona gye baabadde ne bagenda maaso n'okuba nga babakwata basobole okwennyonnyolako ki ekibakozesa omulimu ogwo obudde obw'okumakya emisana n'olweggulo. Abaali badde bagenda ne banoonya emirimu natandika okukola ate kati batandika kukola bintu ebitasaanidde. Nonno era abantu bwe batyo buli bwe batandika okukola ku makya kitegeeza n'ebikolobero byeyongera okutandika okukolebwa ku makya. Kiringa onalaba nti wano mu ggwanga erya Uganda kampani za beeti ebibanda bya firimu n'ebirala n'amabaala tebabikkiriza kutandika kukola nga atlisiko obudde tebunnaba kuwera saa 6 kudda waggulu. Kitegeeza kwe singa oba oguddewo ebbaala ku ssaawa emu ojja kwesanga waliwo omuntu agenda okujjanya omwenge. Bw'oba oguddewo ekibanda kya firimu ku ssaawa 2 waliwo abantu abagenda okujja mbwe balaba firimu.
Bogura wa betting kusawe mu. Chikiza abantu bagenda kujja balekerere boda zaabwe taxi zaabwe n'emirimu mbo bajja ku betting. So at least ko oyina okutwala koko ku kiseera ebifo ebyo ne bejjumbirwa okutandikira ddala eyo ku ssaawa nga kkumi n'okudda waggulu mukaaga kudda waggulu naye omuntu ekintu omukikeera obukeezi kitegeeza kiba kiremesa abalala okukola emirimu gyabwe n'okutaataaganya abalala ng'omanyi kitegeeza nga bakasitoma abo balina kuyita ku mukazi ayambadde kakete kitegeeza nti mbutuufu babeesala mpola mpola oli agamba abanandaba ate banalowooza nti nange ngenze kugula kati nonno abasuubuzi we beekubidde enduulu bwe bato gavumenti n'esobola okubanga ekola ebikwekweto ebyo mwe yakwatidde abakozi ku bogw'ensimbi abawera ddala 10 nze sigamulishi.